Wechka Ichenge Omoja Kasujja Kyesimba Womunana asabye abazzukulu okumukwatizaako asobole okutambuza obulungi emirimu egy'ekika kino. Akati abadde asisinkanye abazzukulu abava mu ssaza ery'e Kyaddondo. Abakulu mu kika kyenge bagamba nti okola emirimu gy'ekika temubaamu ngeri ya busamizi yonna wadde okweraguza ng'abangi bwe balowooza. Bwe bakuyita nti jangu mubeere bumu tekitegeeza kukola ki? Kusamira. Ekyo nno tukisanze wangi bantu balina endowooza zaabwe. Naye mufisse nga y'akaseera ak'ekika kyammwe. Nsaba Katonda atusaasire namujinga aleme tulindiramu. Bino yogedde ku mukulu bazzukulu ba Kasujja b'e Kyaddondo nga bakulembeddwa Mukago Agnes Nakibirige Ssempebwa abadde bakyaliddwa omutaka wa Kasolya Omuggya Kasujja Kyesimba Munana Sheba Kakande ng'omukolo gwetabiddwako bannaddiini Venera Bokanubiike Bwema ebigambo byagumiza omutaka Kasujja obuvunaanyizibwa bwamukwasibwa ng'aliko n'ennyiriri zaamusomedde mu Bayibuli. Bw'obeera ng'okulembera abantu waliwo olumu ebiyinza okumalamu amaanyi ng'abantu bakoze nga bulowooza naye Yoswa Esuwe ululebelie unyolo mwenda adole kuromunana mwenda ne kumi. Agama antidamu amanyi okumo moyo size kula gide. Na yego sikirize abantu bonna okuwelo kumpi nawe. Kago na Kibiriga simi abakole dide nyechika ngombade. Nemuna liwa abu kede famili shalifu sebonya. Ole kuchiti mbola. Soka soko pwebaza omwana ono shalifu sebonya. Nzendo nkubiriza abazadde bonna gye bali okufaayo ennyo okukwata abaana bano abato nali emigigi emito okugimanyisa ekika kyabwe kino no kijja tuyamba okuzza Buganda ku ntikko oboolyawo. Iyo mbaka wa Kasujja Kalulema wano agumiza abagaye ku mutaka omuggya nti apanguddwa mu nsonga na ssaabazzukulu okumukwatirako. Era ffenna tuli beeteefuteefu okukwatira wamu ne jjajjaffe. Tulabe nga tumubugiriza nga tubeera naye nga mukyo tuyina okubanga tumuzimba ekusookera ddala tujja kubanga tumubeerako nga tumuwabula. Iyo mutaka Kasujja alaze okusomozebwa kwasanze n'asaba abazzukulu okutunuulira ente bwe mwali okusinga emyaka gye. Ndi bwandaba ng'antudde asooka nangaya kya mukisa mulungi bwe nsanze abangi baŋŋambye ate bwe njogera ebigambo bimbaamu bikyusidde ekifaananyi. Ye Katikkiro wa Ssekabaka Kiggala Ddamba omulangiriza Kiyimba alambudde amasiro ag'enjawulo agasangibwa mu ggombolola Mmende n'akubiriza abalangira okulonda obukulembeze obulungi basobole okukuuma ettaka lyabwe. Obuzibu obuvudde kubba ettaka bannaava n'abaloddikaayanira bwe bukulembeze obunafu bwe bukulembeze bwe nkubiriza nti buli lubiri luddemu obukulembeze nga bayambibwako bajjajjaabwe. Asookedde masiro ga Ssekabaka Nakibinge agakamala okuzimbibwa era ebazizza abazzukulu olw'okuva ne beenyigira mu kulongoosa amasiro gano agenze kunda ku masiro ga Ssekamancyoka yennyemidde olw'emira gigalimu wano asabye abazzukulu obutakoowa okugalongoosa agenze ne ku masiro ga Ssekabaka Kayima ng'asiimye bagalabirira okuba gali mu mbeera nnungi agenze ne ku masiro ga Ssekabaka Kiggala Ddambwe ng'era batamanya ng'amba gye babba Kabaka Kyoka wanategeeza nti bakyali mukulonyiza baakatwala Jalef Ssebunya ne buli yamutyebe akusakedde guli eno Lwakukedde TV.